kakati waliwo kaweefube ali e Uganda ow'okukwereza abantu nga bakozesa abasumba b'abalokole ne bannaddiini abalala okutulaga nti Uganda eri mu mbeera nnungi n'okutujjamu omutima gw'ebyobufuzi. Ekyo nabalayirira ekintu ekikwatagana n'abasumba njabagatta kanywa bwe kasowulirayo ekintu kyonna kinsi ate ekirungi mu binsindikira sinababbi basaba. Bugingo yagambye bw'ati waliwo abantu abagamba mbu Museveni abalumiza obwavu. Museveni abalumiza obwavu nga muwulyawo mutudde butuuze mulimu byabufuzi ebitayamba. Jjajjaawo mu 1900 bwe baali bagaba ettaka jjajjaawo yafuna ettaka kubanga era baaliwanga balina kye bakozeewo. Jjajjaawo bwe bati yafuna ttaka kitegeeza yali kakwerege ebiseera ebyo naawe kyova obeera kakwerege mu biseera bino. Ebyobufuzi tebiyamba, muve mu byobufuzi mugende mutuule. Kakati waliwo agenda okugamba Museveni alinawo ebintu byeyogeza naye era embaata nga ziri mu kigango zikuba ebiwawaatiro pwa bo ze bayita engalo. Omusajja n'akudaalira embaata naye zonna temulimu eyina bwongo. Bannange emba kubanga nabaddeyo senga bwemba sisobola kutambula genda Bugingo lwi. Waliwo omwana yakikoze Kenzo yamuyiridde ka juice okumulaga nti nno twakoowa. Kenzo n'abuuza naye obona omwana